Tandise nga sitegedde la hawla la hawla la hawla ne bannange teri muntu alabye ne kikampani kibayita Umeme. Museveni yatuwoninga Umeme babbi kyobola agawemula buli ssaawa aga Umeme. Naku bbiri tetulina amasannyalaze najjera mulina otegeera ffe tuli modern people tukozesa fridge biri eyo bireegaleega kuwemula bw'omuzinga muteekako Umeme. Museveni yatugamba dda muli babbi. Museveni yatugamba dda Umeme n'engeri gye mwajja tetwagimanya. Naku bbiri tuliwo tebituwa amasannyalaze. Can you imagine? Kati nze mbeera ntya munzikiza mumanyi kyemufiiriza eggwanga nga simanyi kigenda mu maaso. Umeme Museveni yatugamba dda muli babbi. Umeme muli babbi tamanyi na ngeri gye mwajja wano ogwo gu kampani Umeme ga bossi ga Umeme gabbi ogutuukako gonna gazimbye embuto kulya mbizi tewali kye bakolera bannayuganda wogaleeta okuleeta omuti nga gajja gawemula buwemuzi baanabo temuli kintu kye tufunye mu Umeme babbi. Gu kampani ogwo gubbe Museveni yatugamba naku bbiri tetulina amasannyalaze biri eyo mu ofiisi na kuvuga bupikipiki kubba waya kuziguza babbanjo maani. Umeme twabako wadda twalinanga UEB ne mujja muli bagwira tetubamanyi. Museveni yatugamba tamanyi na ngeri gye mwajja mwe bamafiya muwayalinga amasannyalaze ne mutta abantu abannayuganda. Umeme kampani embi nnyo era bwe mulaba agasajja agagikolera nga togula muziga gukubemu ejjinja. Ibe bibosi bya Umeme ne kyeyisayise ne waffe najje era kirungi mutambulira mu mpenkoni twandi batumyemuko ku buli panda ne kagera akabogutwogo ekyetuuza mu kamera sinaye Umeme gabbi kiva okukigenda lya kilo za mbizi obuto bubazimbidde mu office. Mukama Katonda njagala Lumiima Mawuggwe okwata akulira Umeme okwata director nga nno bano bokwata kutaka nge yakola funeral service abadde atuseera nti no simanyi funeral da kati nsaba Katonda ffe tusaba Katonda akulira Umeme addirira simanyi spokesperson Umeme simanyi abakulu ebyo ebikulya wago Katonda otuyambe Lumiima Mawuggwe atukwatire ekikulira Umeme genda otuguza amasannyalaze ag'ebbeeyi mu nsi yaffe ogatunde Kenya ku layisi gasiya twagala Lumiima Mawuggwe akwata akumiime olaba batetuteekewo omuntu omulala tukooye obubbi tukooye yes ngula nti ebintu byange na mufiji ne bifa. I waited maybe 2 hours kiri eyo n'okikubira essimu n'okitwitinga kiri eyo mu office kireegaga lubindi tuli baana ba nnyoko bw'omanyira twiti yange ogirabye ng'ate osirika gwotuzaala kubanga okulira Umeme n'omulaba ogutwe. Katonda njagala ekisajja ekyo kirumise Lumiima Mawuggwe kutaka naddirira director kutaka obubbi obubajjudde. Museveni yabaga tamanyi na ngeri gye byajja wano ebyo ebya Umeme. Twalinanga UEB ne bireeta Umeme ne bireeta ki kutuwa wibbiru zizokka nakuyezi nembikubira ne kusimane mutirika amasannyalaze mufiirize eggwanga nze wembeera mu nzikiza bagambako ndi wakubeera muzi kibosi ne yala esema antagadde ensonga yo njagala Lumiima Mawuggwe akutte wategedde ensonga yange ki guleega ogubuto n'ogutwe saa kunnyiiza nze isima ntwala obudde nekkubirako nkuwadde ekitiibwa ate onsinikira amannyo ndi mwanawo ogenda olaba nga twenkana kumanina njagala olumbe lukutte lukutte nze nagayoko tindanakuwalidde wa funeral service namugamba dde oseera bannayuganda nsaba Lumiima Mawuggwe akutte waali. Lumiima Mawuggwe kye yakoze oyo omukazi kutaka abasawo babadde batubba eddagala tembalabyeko nga Lumiima Mawuggwe abatta bapulisiti ababba endiga kasitobeera nga fe abaavu tetuna kyakukwasa tukukwasa Mukama era kyovula abagagga Lumiima Mawuggwe kyabakoze mu kitegedde. Yes njagala Lumiima Mawuggwe nnumira akulira Umeme mukamutaginge mukamuwe njagala akulira Umeme Lumiima Mawuggwe akulume n'obwana bo ne kakaziko otuviire ku masannyalaze gaffe siga maamawo nze gambye bakutaginge isima ngambye akulira Umeme n'amuddirira director eri waggulu simanyi supervisor spokesman njagala Lumiima Mawuggwe abalume njagala video ne batuukeko mu office
ate tonsanga nonsinikira amanyo ensema ategedde obisinikira nnyoko nze nvaako muntu ansuza mu nzikiza nina kye mugamba toddamu ku neesinisi zaako tyokola mu bumeme keno sinike ne maamawo kedde nsasudde biruzi buli kintu kinfiiriridde bintu bifiirida tekya isema simanyi basa akuyita yita nnyoko nvaako saakummanyiira amma nazze lwana naye kansooka oyomba abantu ne tusasula amasannyalaze utujumbi ate n'oganzija kati masasule ate nkukubidde essimu ate weefudde nti ne olidde nnyo embizzi nze ndi katabuliki tonnyumizanga binnya byombono simanyi Julius simanyi Jacob kumaaniina ojja kunnyiriza bwerereze ndi katabuliki nawuliddeyo ne kaseeka akagenda kamanyira ku buleediyo tonzungirako na bukanzu bwo kana kaleeze embazi kaguddemu bakalwadde kabirwadde ki mayefema simanyi nze mutabuliki gwe kaseeka toddamu kumanyira nze siyinza kukolera apology tonteekanga mu bantu we batyo manyira bano bamawulanandiro ninze isima gutoyina ddiini gyonsinga gwe kaseeka mbazi oleega njokuleega emba toyina ddiini gyogenda kunsomesa zungiramu omuli nze togeza nno neemanyiza ng'oyita mu byeddiini musimanyi ndi mutabuliki alasalafiya gwe osomese nze eddiini gasiya konna kaleeza obukanzu n'embazi kaguddemu kagenze ku muleediyo mbuyisima si mutabuliki gonzaala gwe kaseeka gonzaala nja okusanga nkusomesa essomo tomanyira nga ku byeddiini si gwombulya ddi wendi omutabuliki kefudde akamanya ebyomuggulu era ensima avuddeyo ayogera ku butabuliki gwe yatondawo obutabuliki bubwo oba ompulira ng'onjagala yogera wooli nti jjangu twogere ku ddiini ojjala tolina ddiini yonna bugenda ne bulimbalimba abantu n'obugambo bw'obuwalabu busatu buna bwe kakwatayo mbaali ali salafiya ali gwe oyagala somesa nze eddiini kale konna embazi kaguddemu olulevu lukeereeze kuba bwalaba twogera bulowooza okwogera kwangu kagenze kazunga somesa ya saluna genda osomesa ya saluna ono gwe weeteekako sayizi ndala nja okukuteeka woojja oba olowooza baseeka banjawulo nja kukuteeka woojja nse ndi seeka gwe toyinza kunjigiriza bya Kuraani manya Kuraani okuva emashariki mpaka magaribi togezaako kumanyirira ku bukutukutu gy'oli nti onoonyo mmanyika nja kukuteeka woolina okujja nze siri bamawulana andereyini kazunga n'olukoofiira lwonna lukaguddemu obinja liikaluma odde kunze omanyire mu ddiini gwombuulira abatabuliki omanye ebitabo bye nnaakasoma kazunga nnyini kalinga akaguddemu oba kanoonya kyakuli genda mu mizikiti osomese ya saluna toyina kyomanyi ku bya butabuliki zungira eyo nja kukuteeka woojja nkulabudde gwe kaseeka akadde kamanyira mbuka ke kaseeka ke kamu akaali kamanyira ku lusuumu ndowooza jati bugirita yakaweereza kaali kazze ku mbumbuka makanika ka muzaata oyagala tumanyire otumanyi va ku buno obutabuliki bwe weeyogezayogezako kalediyo nze ndi mutabuliki kulo toyina kyoyinza kukolawo gwe kaseeka simanyi na kaseeka kaawa bugera ne buveeye butambala ne kajja mu kibuga ne kafuna abantu be kalimbalimba ati kawali muli gwe kati nange mpita nkwetondere mpita nti yisima jango neetondere nja kujja ojja tegeera nti nate nze ndi mulala nze ndi muntu mulala nnyo gwe toyinza nze ŋŋampa apoloje gwe kasiya katonda wamulabako yayogerako naawe nti no gwamanya eddiini toddanga mukumanyira twalize eri olugezigezi bwe butoyo bugenda bubambiramu era ne ku byagwawo kulema oba kaagala fuuka kabuloga nga kavuddeyo dda nti era lema avudde mu ddiini gw'osalawo ali mu ddiini n'atali togenda ogule ekkanzu empya otereze n'obwo obulevu obukusongodde n'enkofiira ofuuke buloga kubanga kyoyagala ogenda weeyogeza kuba buloga ogenda weeyogeza kwa Sibale Kato simanyi isima Sibale Kato simanyi bye bakola ba buloga yanoba tobimanyi oyogerako byaki shut up genda osomesa ya saluna bino biveeko mwagala mwenna mulabye mukopye mutuyigiddeko ate kajja mukama gamba oyagala fuuka buloga mukama toddamu ono muzibu nnyo sisosola gwe toyinza kunsomesa ddiini tosobola simanyi kaseeka kabuleŋŋane gwe nze ombuulira baseeka nze ndi seeka already nze nnyini toddangamu okuneerijjako
ekyo nakyo tukimaze mutagingo mugayi kinkongo yakuze mati natwagala mbaddemu kankuddemu neyo gyogenda ozunga kifo kyokufuna essente ogenda oliiso mukazi weeka agenda ozunga ku buzikitizikiti simanyi ogenda mu buofiisi ogenda oyogerayogera ku King Kongo weetunuulire ontunuulire oyawule by'olina okwogera tonteeka mu mboozi zo genda ng'oyogera ku buzikiti bakufunireyo ku transport ovuga akagaali mu kakanzu koddeeka tonneerijjako bwakajja mu Kampala konna kazze keesulu babba ku Kulusuumu kasooka waajati Kulusuumu kamuwandiikira simanyi school fees seka yandeka agambye nenkaga akasajja go wennakukwatira ku kikomere ekyo temumanyi ku Kulusuumu nti ndi mukambwe gye mbadde temumanyi nti ndi mukambwe kati nakagobayo ne kadduka kale kakali eyo waajati binzaali simanyi ajati Bugirita gye kazungira wali Kulusuumu nawambawo nkubuulira mazima woogeza nowe Pampalawo embwe enkambwe zijja kusanga ku kikomera zikulumire bwereere nze wentwala awantu netwaza natwalirawo ddala lindi olugendo olabe tuvagabira abantu abayina embuto abaana twatandika dda n'okukola emirimu otaataganye n'embeera gwe kaseeka nja okuteekawo ku Kulusuumu sirinaawo muzannyo owulidde weeyogeza byonna ebyo nga naye tukimanyi kino olisinzire wali omanyira Kulusuumu ng'osinzira waajati Bugirita kyovula awo ogenda mu studio tokyayina aya za kubuulira abantu tokyayina hadiisi tokyayina nsonga za buulira abantu oyogera ku Isima ate weefudde embuto mumanyi Isima yatakumanyi musajja wakogga emba zakugwamu musiraamu tonneemanyiiza tonneerijjako tommanyi abakubuulidde ne bakugamba eyo ye topiki bakukoze bubi tonnerijjako munnange soba katoto mwerijjako sayizi nnene nnyo soka ofune ekkanzu empya oyige nebyobuulirira sigatula muzikiti wato yafuuka buloga ekikuzunza mu bulediyo ki twegendereze nno mwana tetukyalina muzannyo noono kalantiini gwe baatuteekamu ne lockdown nga n'obwavu butuluma nnyo jja tuzungiramu ate ogwe mu mbi totawaana funa amannya amalala ge weerijjako sife kato mwesonyiwe sayizi ndala nesonyiira ddala bondaba dduka kulabula King Kongo ge mazima bwentyo oneepankako munaye ndi omu nja kujja nga ndi very aggressive saagala nakuddawo mumanyire gwe tosobola kunsomesa ddiini tosobola nga botandika ddi konna kakikinadde mumba kali kuze kamukajolo ngambo ono yani oba tomanyi ng'oyo ompitira ki gwe wetunuulire seeka gwe mu mmiro otunuulire ne gw'omanyiira tokiddangamu ekyo my loud and clear iyo message mugimuweereze muga toyina kyomanyi sigwe mutabuliki sigwa ina ebyo bye mulimbalimba abantu nga mweyogeza oluwalabu ne mulugattagata toyina nakyomanyi toyawula lebiki na bintu bya ddiini shut up toddamu tujja kujja ne mwebyo tubayigirize toyina ddiini gy'oyina waawo budda ku butuuti simanyi alaye ne buyogere ebiga by'olugamu abantu tebabitegeera nabo ne bugattiriza mbw awo gundi nawe omugabo byogere mu Luganda tekasobola Ismaili asobola alaali nsobola nsiibuzaabuza bannayuganda beefuula nnyo abamanyi alebbiki talina alebbiki gwamanyi afunayo obugambo bubiri Ismaili abbana n'amugamba saddakita n'addamu n'agamba abantu baba simanyi ono omuwalimu gwe mulenzi seeka simanyi tonneerijjako awo ne tuvaawo omwana tamala emirundi maneyane mie tamala emirundi maneyane emie takyali mu nuupu nabagamba one by one mugenda kuddayo gye mugenda kuddayo bali batandise okujjayo golozi zaabwe mayumba apartments mizigo studio gutoyina onyumya mboozi za komera abantu batandise osala eddiro toyina abalala ba lead of opposition bali mu kukosasa embeera zakyuka basiba butaayi basegirinya baggulawo malwaliro gw'oli ku kimu simanyi bibawa gotolaba nti osigalidde mweno gemu weebase webatowe baleka abantu walo ne baleka mwefudisi nga bakyalobye awo zajja genda nga bano bayite eno basemujunganda batambula ku supiidi bino bya bwongo tobitulamu nga busikatira bambi tula wansi manya kikyosinga okumanya woba wa comedy duka mba Maulana and Rain Madrat and Chiko gye bali bambi tewessa mu gemu gy'otasobole n'ondala
abantu basikatira n'abaali basinga kubanga erina okunnyonnyola si byakuwemula buwemuza baali bawemula bakkiriza baatuula sipiidi zakka amafuta gabagwako ne tusimbula kati Tamale Mirundi tayinza sigala nze nategedde nagala Tamale Mirundi vaayo. You can't be in Nuupu and stay intellectual. Nuupu yeetaaga bajjega bavuma abantu bawemula. Eriyo omuntu mu Nuupu mu diaspora agenda okwogera ensonga ezitegeera boogeza nnaku yagenda mu kampu funa mpapula n'aba n'obusungu n'ayogera okuwaayiriza gundi afudde gundi yalwadde ebintu ebitaliimu nsa kye kaabadde kabagamba nga kituufu. Ne Bobi Wine nyini yabagamba dda baali baamalamu Bobi Yanga amaanyi bennyini be bayita batica be baagambanga nti Bobi Yanga mbega kakati ate today ate bagamba nti these our comrades kanotunuulira omuntu ti Museveni afudde tate nedda tate mumpeteepo nga mubika no sense yatugenda otwala buli muntu omugezi. Welcome to this side Tamale Mirundi Junior nzuli favorite wange era okimanyi nkwagala nakugamba dda kotandiso nyumya naffe tojjabera mu Nuupu tebakuganyiza postmortem nkya olumbe lwanje Tamale Mirundi goodbye. Tikangende nga nyimba Tamale wawe banchaye mama olimba Tamale tukwagala ngani akwagala omwana wa Mirundi senior ogende mu Nuupu gwe Mirundi junior nti obasomese politics era mwana gwo wawona liba kubemba tewategeera yakkuba no mumwaniriza nga mwesibye ku security forces Nuupu yennyini be bakusetinga bakkube aba abantu bamanyi omutima be bakusetinga gwe nodda ku gavumenti yaffe ate no come mayiri jangu eno mukwano tutawaana bali bamanyira propaganda Museveni afudde kigulalo Museveni afudde ate teyafudde ate simanyi nagambye saagambye ate saagambye konti otidde ki president yagambye wonna wooli katukunoonyi sirina video ayina video agirage ngambika sigirina nze sibikangako gwe sirikaga bagambye yabika kaba munoonyi empale ne zimwetokota gavumenti ogimanyi chief of staff manyi nga asonza olugalo bwati mbalabula nate babloga abadi nga muvumuwe mula crime intelligence chegendo bakola president bagenda cracking down on everybody obadde bwekoza bu video simanyi map media ogenda kakasa noti ate government eba government nga bakagironda ogenda kuddamu okulaba bloga wonga yanafuwa kuba tugenda kati kunafu yate bloga nga government mujja kutya tugenda nafu yata awo simanyi nkwata live simanyi mpayiriza simanyi mbika tugenda okwata kati ate abali ku external wing abroad gwe byenda kabikwetokote temubalabye simanyi nina milioni 4 bondaganga mbika Museveni tofaayo fe tetukyetaaga ate kati yo video fe tulina gye tulina government kyetambulirako as simple as that katukulaga ati government inzo n'okubira mu nsi mwoli ne wataba ogenda olabikaga masiba abakubira Rwanda banga baddukire South Africa kyekibaawo Mirundi Junior maneyane mie ba intellectual bagenda ate ne ba MP bagenda mu mwaka ogwo nga tebakyawulira mutegere nti party ezitowa ye mwategede nti Kibalama akyajagala ma ne yane ama Mirundi Junior deno eno bamanyiyo taatawo ne wajjayo Jambia tewaki bali mukola twamumanyira ye taatawo jangu ene walire gase ataatawo ekikutwala mbantu abayina toyiza akalina abantu simanyi babuuka myalo gende waka simanyi basula mu nzigo obimanyi ebintu byabwe ona ali mutoya akalina ona ayiwa amazimwala ona ayanaza mwa kati aba abantu Mirundi tojja basobole ndowooza yabwe endala bo balowooza nti musango
taata mirundi okubanga akoze mu gavumenti n'akuzaala si musango. Tojja nyiigira mwana nga taata waafudde ye mugagga w'emunyonyo kati oyagala aboneebonenga ggwe kubanga ggwe ozze osimba ebijanjalo. Waliwo ebintu abantu abanaku bye bagenda bakulembeza. Simanyi oyo bo baliko ssente za taata nfeza. Ani yagaana taata wobba ne ssente afe mangu azirekera abaana. Mujje ku baana b'abagagga akajanja. Olina atandika simanyi ffe tutobye kuva mu kutunda bijanjalo. Si ye yakugamba. Si ye yakugamba. Mirundi Junior tabangayo nga taatawo ali mu kuvuba ebyennyanja ne muveeyo ne mupangisa ne mujja ne mujjira ku matooke ne musooka mu ttaawo ne mugenda entebe kuki. Tabangayo Mirundi Junior. Si ye yagamba nkyajje ku nsi nga taata waakoze si musango gwe. Teera Jene Kaine Lugaba sente zaakozesa z'ababimu mu Uganda. Ye yagamba taata waabe pulezidenti. Ye yaga kati onyigira kubanga taata wange pulezidenti. Mulekerawo okwekonsoolinga. Taata wo yafaale Sekagaali tonyigira Makagale Range Rover. Kati Ivan Ssemwanga yatuvaako. Abaana bo balabyeko nga basaba kawunga. Nedda. Kati ng'oveeyo nti era abaana ba Ivan Ssemwanga yafa. Owulira abantu bonna mu nsi bonna ebintu bye baliko we kusaba bazadde baabwe babategekere bulungi. Toddaawo kunyiigira muntu yenna. Toddaawo kunyiigira mwana mbu kubanga bazadde be bayina obeerenga buno obuwalimu akagenda. Ffe tusomesa abantu eddiini mbampeereza kiriipu akasajja era simanyi talina mazima gayogera. Owaaye ndi mwana wo naye gwe kawalimu gwe munnange nno njagala okubuulira oyinza oba oli muwalimu toli muwalimu wange. Siyinza kusaba obe muwalimu wange tontijjirako. Yisima banzaala omwana omuntu yenna anterawo purobulemu ndaba nga bambi njagala ofe ekiro ekyo. Mba nsaba era gwe Seeka njagala Lumiima mawuggwa akunkwatire. Sikumanyi sina ki ali mu studio olerejja otulelejjeza otufudde obugaati otusizeemu bulubandi otulye atuliriddeko yenna ali mu studio awoomerera. Mwana toyina kyotumanyiiko tuviireko ddala. Tuviireko ddala. Nzijukira akasajja ako mpulira obusungu. Bubadde wano nga buwagira Bobi Wine. Kati tumaze oteeka nyinza n'okusiikuuliramu ku baafande ne ng'akawalimu ako ne bakkubamu ku kibooko. Ojja otegeera nti tuli bakambwe ennyo jjolowooza olw'okuba osiba mu kkanzu kikuwojja gwe. Ama mirundi mbadde gamba temudda mwana mwe simanyi taatawo era ssente ze NRM si yatuma taata waakole mwena oba owuwo yabadde akuba amataffaali muleke akube. Muleke akuba amataffaali ge akuweerere naye tetonyigiriza baana b'abagagga mututaddeko nnyo olukongoolo fe abaana b'abagagga. Yes mpulidde mbu Dini Sava naawe oli eyo otadde olutalo ku babbuloga mbu era simanyi bajjewo abantu abali authentic. Dini Sava tankuula ntalo z'ababbalamu n'abagagga bakasami. Ffe ne bw'otutankuula tolina kyojja tujjamu okujjako entalo. Ekyo kyonkulabula bw'oba tosobola kuterera mu byo by'okola notandika ate okutawaanya babbuloga njabba kusiikuulira munnange njabba kusiikuulira. Mpulidde mbu ogenda okola interview odda ku bafulufigo ojolonga odda ku bakawe wisdom ojolonga. Siffe twagamba osome journalism wowo okukwata obusawo mu bulago n'ogenda nga simanyi otandika okuba mu maka g'abagagga ofune by'oyogera. Totwerijjako bambi sigala ku mulimu gwo. Okiwulira? Sigala ku mulimu gwo ate wote wali oŋŋamba nga naakajja nti simanyi olina by'oyagala ogamba haamu biki ng'oyagala omubbula akameiringa. Tereera mu ntebe yo munnange. Ffe ebitiibwa ebimu ebigaana tubigula bw'oba oyagala tuggulemu ku kitiibwa tujja kikusomesa. Tujja kusomesaamu munnange. Buloga yesi waakumanyiira tomuyita bano bakasami oba bbala mugoddawo n'omanyiira n'odda kasami. Nze munnaye tujja kutereezaamu kumba. Tujja kutereezaamu kumba Dini Sava.
bino si byakuyingira gutokera bukezi oba okola amawulire gokola blog omwagaza ki akulemesezza ki ogeze okoze we interview nga bwe bagenze simanyi wasoma nnyo wasomerani owaye wasomera ffe somera maama wo wasomera maama wo sife toddamu kutwerijjako tujja kutereeza munnange ebyaddala ffe tutereeza tujja kutereeza mpulira otiisatiisa babbalamu nga woomanyi mu state house nga woomanye SFC my friend tujja kutereeza ne SFC ne state house bakutunuulire nga tukutereezezza emba biveeko ebyo byogenda omanyira abagagga fe tuli bagagga tetulina kye tugenda kukuwa ebyo byomutino simanyi bye mubeeramu ne babbalamu simanyi Chris Kasami yakutta ono naakola ati ne mubeera mu pingi pongo si gwe tulimu fe tuli ku complete survival weepinke mwere ekkubo ly'ababloga njabba kusiikuulira ojja kulanga ne wansi gakubugumye gajja kubuguma kuba tebazannya gajja kubuguma gola stories ndala nnyo wagamba tukyali media simanyi goli detective Museveni yakukkiriza odetectinge tandikira ku nnyoko gendo detectinge nnyoko fe tulina kyoyinza tugamba wano si wawo tolina kyoyinza kukolawo ne wonowo oyagala ntino olina kyoyagala confrontation tuzirinawo nemba tuzitereezangamu ekyo gera ng'okimanyi todde abantu ne bakulima ntitukutya nawulidde oga abantu mbutukutya nga tukutyako kigwe mister ife fe tutya gwe kati ddamu okole story tuteekemu nze nteekaamu just nawulidde kyolina story nteekaamu nti isima nteekaamu neewuliremu otegeere nti ate isima ndi mulala muva bino byozannyazannya bosi tetune kye tukukoze teri yali akwogeddeko teri yali akufuddeko ng'otuteeka mu mboozi zo oli musiru gwe dini saava simanyi togeza buloga muveeko genda okole mawulire goba gakulema oba tegakusasudde bulungi oba omalidde kitalya kyannaku naye tetujja kukaabira buli omu si musango gwaffe nti obadde kitalya sife tukusibye ovudde kuba beweemanyira nabo ate katotandise ba buloga si mwana wa nnyoko ekyo kyenjagala okubuulira fe tetuteekinga na nonsense we don't take no insult we don't tolowooza nti eyo gyoli mu kazigo by'otiisatiisa babbalamu n'obitutiisatiisa we are a collective unit bw'oyagala otumanyira tujjanga njuki njo bataanula tobawulire obadde otya bagala nnyo amabambi mukulike ewa Dr. Kuluzumu Zata gye tugabidde ebintu eri ba pregnant teenage mothers abaana beeyongedde nnyo abato abalina embuto as low as P7 tubadde n'abaana bato nnyo era tusobodde ne Dr. Bawa kye basobodde naye bannange Uganda pregnancy rate mu karantini ku baana abato it is very high era omwana oba wamuleke Kampala simanyi abeera wa anko wa kazini simanyi bennyini ba family member be bali ku baana ndowooza space tewakyali baana batubuulidde emboozi ne twewuunya nalujja ku brother nalujja ku anko bawa sister bato tubawadde kye tusobola era Mukama Katonda janzijeeyo nenzijjo yomba n'amasannyalaze tegaliiwo gye nsanze story mbu simanyi dini saava agamba mbu twonoonye amawulire simanyi babloga tebaasoma gwe olina omuntu gwe wali oweeredde gwe dini saava obusiru obukuli tetwasoma gwe watuweerera totugeza n'otwepankamu tujja kutereeza emba ekyo nkubuulira batereeza bali emba gona okusomako konna tujja kutereeza emba za bwereere wemanyire ne babbala mu muzannyo gyammwe gye mubeeramu ne bakulisi Kasami ne mukolawo obukodyokodyo ti abantu ne balowooza munoonyereza nnyo kumbe sitole muzikolera wano ntinda simanyi genda ogambe simanyi Kasami baamubba omutwalo beeramu oyo boga stock totweteekako era ne mmala ne ŋŋamba matamala emirundi junior weebale kuva mu nuupu one by one nze nkulinzi kinu kitewazze mwena aleno we shall talk the rest is easy ekyerala kyembaddeko umeme saba umeme boss of corona anamuddirira direct njagala corona naawe akulume kulumya bana Uganda n'okubbanga amasannyalaze ng'ate tukusasudde ssente president n'agamba ogutongole gwammwe gwajjambya kiyaye ne muweerezanga ebisajja ebisimba emiti ne biwemula abaana baffe kale tukusabira gwe boss atulumiza n'otta ebintu byaffe byonna mu fridge eby'ekinaku njagala lumiima mawugwe akunnumira kisajja gwe kyawumeme baagala nnyo mbaagalira ddala King Kong straight